bwetu kyatambu defenda mukwano gwanke rutimbe olwa waka nkwebaziza nnyo olw'okwewayo n'okkiriza okulaba nga mukwano gwange otambula nange naye nga muli mutya yonna gye muli eyo njagala bbaaka santi amacyaga lunaku lwakubiri leka tumale okubanga tugendako mu bannaffe ab'ekibiina ekyamuwanga amagatte gye twagadde okubanga twekenneenya ensonga nga bwe zikyatambudde olunaku olwaleero abagamba bagenda kubanga batuuza meeting lubaluba eno meeting egenda okubanga bwetyo mukwano gwange etuula egenda kubanga eyogera ku nsonga za ggwanga erya Ukraine nga twagala okubanga tutunuulira obulumbaganyi omusajja ow'eggwanga erya Russia bwe yakoze abasajja bakulu bano bagamba obulumbaganyi buno bwabadde bwa mutawananga n'olwekyo tetusobola ffenga ab'ekibiina ekyamuwanga amagatte okutunula obutunuzi ng'omusajja ow'eggwanga erya Russia ayongera okubanga bw'atyo amalawo ensi ya banne kale nno njala kutegeeza nti waliwo amawanga go agagamba gakwatiddwako nnyo ne gatuuka okubanga gasalawo ne gasaba UN Security Council etuule mu kutuula kwayo babeeko n'ensonga ze bagenda okubanga lwakiri boogerako wakati mu kumulungula atuyambaga n'okulaba nti omusajja ow'eggwanga erya Russia bino byonna byatanudde okubanga akola omusajja ow'eggwanga erya Russia tusobola kubanga tumukolera ki kubanga bw'okireka obulesi bw'ekityo omusajja n'aniiginanga bw'ayagala n'atuuka okubanga akola effujjo lyonnanga bw'ayagala atuba tetuyambye ensi eno kubanga bw'ekyo nno mukwano gwange tugitebenkeza therefore atulowooza nti kyandibadde kya buvunaanyizibwa nnyo UN Security Council etuule oba egenda kusalawo ki oba kugenda kuba kukondeminga bukondeminze au gwenange tujja kulindirira okulaba ki ekigenda okubanga mukwano gwange kiva mu lutuulo olwo amawanga gamba nga America amawanga gamba nga Slovenia amawanga Ukraine abamuko abavudde ne basaba nti tubegeredde UN mutuule mangu mulabe ki ekisaanidde okubanga kikolebwa naye omusajja kino enkola gye yakikozeemu mu Russia n'atuuka okubanga akubba ensi ya banne kumpi kwagala kujogoloza ate tusobola kubanga tuma laga kikiriza anti tugezaako okubanga tukutunuuliza obulumbaganyi bwe twalabye mukwano gwange olunaku olwajjo obwabadde obw'omutawaana obwasobodde okubanga bukolebwa basajja ab'eggwanga lya Russia atwogera ku bulumbaganyi mukwano kankujjukize obwo bwatuuse okubanga lwakiri abuka nkanya ebyenda ebyabasajja bakulu ba Volodymyr Zelensky buli omu we yabadde n'atuuka okubanga bwati atenda butenze n'agamba ebyaddala zinembwa zikuba lwaki baziyitambwa kubanga ekyaddala abuwekenneenya mukwano gwange obulumbaganyi nga bwe bwabadde tebwabadde bwa bulijjo abasajja basobodde okubanga balumba ekibuga Kiev ky'ekikulu eky'eggwanga erya Ukraine abasajja balumbye ekibuga ekimanyiddwa nga eky'Dnipro abasajja ne balyoka balumba n'ebibuga mukwano gwange ebirala bino byonna nga baluubiridde okwagala okubanga bakoseza ddala abasajja ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine ekitundu kye bayita kirivivuli eyo nno nga Zelensky musajja mukulu gy'azaalibwa ekyabasajja bakikubye ennyo ebizimbe amawulire ge tufuna galaga byatuuse mu A5-2 birambirira bwe bityo nno mukwano gwange ebyakubiddwa nga mu bino mulimu ebyo ebyasigadde ku ttaka wamu n'ebirala byo byoyinza okugamba nti bikyasobola okubanga lwakire bwe bityo nno biddaabirizika wabula kyonna kikiri abasajja bakulu bakugamba nti bw'owekenneenya intensity oba amaanyi ag'obulumbaganyi buno agabadde maanyi agatali ga bulijjo nga n'olwekyo omusajja amanyiddwa nga mukwano gwange omurasya aba ateekeddwa okubanga bw'atyo ateekebwa mu kaseera akazibu atuuka okubanga asasulira amazambi gano gonna kankubulire ggwe mukwano gwange atugoberera ekyasinze okubanga kibwa kuba wala nnyo olw'eddwaliro eryogerwako nga ly'abaana alibagamba eryo lyolaba lisobodde okubanga lijjanjaba abantu bayitirivu nnyo kasookedde otalo olutandika mu mwaka gwa 2022 abantu abayiseeko mu ddwaliro eryo okufuna obujjanjabi era obulamu bwabwe ne budda mu nteeko bayitirivu kati omusajja wakati mu ddwaniro bw'atuuka okubanga eddwaliro eryo aliyisaamu eggaali abbalaba nti obaolyo mukwano gwange kyabutujju ddala kale nno twalabye mukwano gwange abantu ab'enjawulo wakati mu dduka eyagoberedde nga bakaba kintu kimu omusajja atusse leero omusajja atusseemu omuntu Volodymyr Zelensky kyamukubye wala nnyo n'atuuka okubanga bw'ati asaba obuyambi okuva eri international community era ne batugamba amawanga mangi gavudde okuvumirira ekikolwa kino omusajja ow'eggwanga erya Russian Federation kye yatuuse okubanga bw'ati akola nkutegeeze nti gye twawunzikidde nga tutegedde lwakiri mukwano gwange gwe atugoberera abantu abawezeeko mukwano gwange bwe batyo nno
bafude kale no oluvannyuma lwa bino byonna ba diplomats bangi abavudde ne bagamba aleka tutuuse okusaba kwa feri UN Security Council tulabe kyegendo tuyamba ku basajja bana abarasia. UN Security Council etuula leero ku lunaku lwa kubiri nga baani abakitaddemu amaanyi eggwanga erya Bungereza, Bufalansa, Ikweda, Slovenia ne gwanga lya Amerika ge mawanga atano geega kulubuse ebbaluwa ne gaji sindika mu UN nga bali mu kusaba Security Council tuleerero ku lunaku olw'okubiri era nkutegeezezza kiri confirmed Security Council egenda kutuula. Ebinaba bigivuddemu bye tujja okubanga tushyalingako naawe obudde gye bweyongera okubanga mukwano gwange butambula. Ati batugamba ababasajja ab'eggwanga lya Russia okusira ku Minister of Defense bagamba ababasajja bali kwekubyakana kutusiriwalirako busiriwalize tuyina eddwaliro twakubye mukakasa waliwo eddwaliro twakubye. Russia egamba tukimanye Ukraine buli lweerabanga waliwo enteekateeka ya NATO summit nga summit egenda kubeerawo nga bagenda kutuula babaako ke bazannya. Twakubye birala Ukraine neekuba kisomero ne tukuba birala Ukraine neetukukuba eddwaliro okwagala okutusettinga agenda eya NATO summit egenda okutuula okutandika n'olunaku olwaleero. Kati n'omwaka ogwayita bwekityo nno kyaliwo mbu abasajja bano aba Ukraine bakeife baatuka okubanga beerumbira okwagala okulaga ensi nti omusajja omurasia yabikoze agrafo bano abannatu bagenda okutuula bonna ng'obusungu nga bubatumbidde. Naye nsaasira mmala okutegeeza nti bamulasa Sahabu Center banteekamu ensimbi ne bangamba Kalule weereza eggwanga bajjanja bikyo olina okusooka okubanga bw'otyo omanya bagenda kutereeza bulungi ggwe abadde akawa obulwadde obwa sukaali ssabbiiti ziba bbiri empeko ozivaako n'empiso obeera ozivuddeko amaaso gakutawaanyiza galiko ensenke ga kifo agenda ofune eddagala mulasa balirina yadde omaze emyaka 10 tolaba bulungi oli ku kifo tokyasoma mawulire bamulasa eddagala balirina agwakaba obulwadde bw'omugejjo eddagala be balisuza naawe akaba haniya bakulongoosaako oba nedda mwana muto baggwe muntu mukulu amulasa abo senta nkiddamu nti eddagala mukwano gwange balirina kaakati ate ggwe abadde ali gy'oli yonna naye ng'ogamba olusazi kumazeeko emirembe bulikoolya bulikooteekayo ne kadda abamu ofuuka musaayi waliwo afuluma omusaayi olubuto lukugulumba ne lukola ebbugu mukwagamba tokyabitegeera alusazi kola efujjo mwana wange jangoya mbibwe kati bwe kituuse ku bakyala muli eyo gwafuna peyini ey'amaanyi ng'ogenzeko mu nsonga nkiddamu omukyala yenna afuna peyini ey'amaanyi ng'ogenzeko mu nsonga nze ndowooza nti bamulasa wandibadde obeekwata ku lunaku olwaleero ogwo omukyala bw'oba ne infection obundula tobitegeera olumwa mu kabuto buto bano bayina ddagala bamulasa bu center abasajja temwerabira ng'ofuuka afuka okujubakujuba prostate yekyankalanye genda bakuwa eddagala nnaku bbiri ssatu owudde ku nnomo ate n'ekisenge nga kikutabuseeko tokyasobola kuwangaza kazannyo oluwaddakiika bbiri oli bunzibiridde waliwo nno n'atakyawangalizaako ddala second siziwera ssatu ali awo masturbation ebyo byereeta agenda ofune package yamajegere bamulasa bano ojja basanga kawempe mbogo a delivery bagikola. Now bwe tusooka okuddayo ko mu nsonga z'abasajja baffe ab'eggwanga lya Russia, Russia egamba nti Ukraine ezannya obuzannyo bukasookedde olutalo olutandika yo ebasa kimu nti nategenda kutuula nti ye ng'ebaako kugamba ka sinema ke stage managing awo kati ng'ensi etandika okuwoggana woggana nga beetaaga okusettinga agenda such that NATO ebeera etudde batandika okulowooza ennyo ku gwange lya Ukraine abeetema beeteme ssente baweeyo ebyokulwanyisa basindike Russia evumirirwe bagikomerere n'ebiringa ebyo. Russia egamba byonna bye mupanga tebigenda kubanga bitujja ku mulamwa. Nkusiime ne nkwagala nnyo olw'okukkiriza okutambula nange okuva gye twatandikidde yonna Mukama Katonda akubeere.